Bamusiza mikwano gyange mwenna bampita Kojja Allan omumanyi. Kakati mu misomo gyange ejaggwa twalaba ku bizibu eby'enjawulo omuntu yenna omulamu by'asobola okufuna singa abanga atwala ebbanga ddene nga teyeegatta mu kaboozi ak'ekikulu. Naye ate kati njagala tulabe ekikolwa kino kiyamba kitya obulamu bw'omuntu era birungi ki ebirala ebiri mu kwegatta ng'oggyeko okubeera nti mwe muva ezzadde. Gwe omupya nga wakanneegattako wansi awo waliwo ekigambo subscribe ky'onyigako. Waliwo n'akadde akajja okujja nako kanyigeeko kale awo nno ojja kuba otwegasseeko wano mu butongole ate ojja kuba olaze nti osiima empeereza ya Kojja Allan omumanyi. Kakati gwe munnange abadde yeesamba okwegatta njagala owulirize bulungi. Ekisookera ddala omuntu buli lw'oba ng'ofuna akaboozi n'okkuta bulungi kikuyamba okubeera ng'ofuna otulo n'oba nga weebaka bulungi nnyo ate n'omubiri gwo ne guba nga guwummula. Kugamba n'ofuna ekiro ekirungi n'osula ng'owummudde bulungi n'otafuna birooto bibi kugamba n'osula nga wenna obwongo buli wamu. Naye buli lw'obeera nga teweegatta ebiseera ebisinga osula oloota abasajja bakukozesa, osula oloota abakazi ng'obeebaseeko, osula ogugumuka. Naye buli lw'oba ng'ofuna akaboozi n'okkakkuta osula bulungi nnyo ng'omubiri guwummudde ng'ebirowoozo byo bikkakkanye ate enkeera n'ozukuka ng'oli fresh. Ekyokubiri ku sayidi ey'abakyala okwegatta kikuyamba okulabika ng'osumulula obusimu bwonna bwonna obukkakkanya obulumi mu mubiri. Mu abalumizibwa ennyingo, mu abalumizibwa emigongo, mu abalumizibwa nga mugenze mu nsonga, buli lw'obeera nga weegatta kikuyamba okulabika ng'osumulula obusimu obukkakkanya obulumi obw'ekika bwe kityo n'oba ng'obeera bulungi nnyo. Naye buli lw'obeera nga teweegatta ng'omukyala oba ojja kutawaanyizibwa nnyo ebizibu ebyo. Obeere ng'olumizibwa ennyingo, obeere ng'olumizibwa omugongo, obeere ng'olumizibwa nnyo mu nseke naddala ng'ogenze mu nsonga n'obulumi obulala. Ekyokusatu okwezina kukola nga dduyiro. Olw'okuba nti sekisi ono ali fiziko kikuyamba okulabika nti okozesa ku mubiri gwo n'oba ng'osala ne ku masavu. Kale nno kiba kirungi nnyo bwe yaba nga chance weeri n'oba nga weegattako n'omuntu wo n'oba ng'otuyanamuko n'oba ng'okozesa ku mubiri ne kikuyamba okukuuma obulamu bwo nga bulungi nnyo. Ku sayidi ey'abasajja omusajja buli lw'oba nga otuuka ku ntikko emirundi 21 waakiri buli mwezi. Kale buli lw'oba ng'omala emirundi 21 buli mwezi kikuyamba okulabika nga weetangira kkookolo ow'omu busajja. Kwegamba n'otafuna mbeera nga ey'okuzibikira sisitimu yo n'etazibikira ng'omusajja n'oba ng'okuuma sisitimu eyo ng'eri bulungi nnyo. Naye buli lw'obeera nga teweegatta kyongera chances zo ez'okufuna kkookolo oyo ow'omu busajja okuba nga ziri waggulu nnyo sinakindi okubeera nga omufuna. Naye ensonga endala era gye njagala otegeere okwezina kukkakkanya stress. Oyinza okubeera ng'olina ebikusumbuye mu lunaku naye buli lw'obeerako ne munno mu nsonga eno ey'akaboozi ebiseera ebisinga mugenda okumaliriza ng'owulira otowolokose ng'owulira oweewuse. Kale kiba kirungi nnyo n'oba ng'oluusi obeerako ne munno mu nsonga eno ey'akaboozi ne kikuyamba okukuuma obwongo bwo nga tebutawaanyizibwa stress eyo ey'enjawulo n'oba ng'obeera bulungi nnyo. Era gwe omukyala yenna olina okukimanya nti okwegatta kuno kukkakkanya nnyo abasajja. Ne bw'obeera nga wamunyiizizza era bwe mudda mu kisinge kyammwe n'owulira ng'agiyingidde otandikirawo okwetonda, nsonyiwa hane, nsonyiwa bebi, mukwano, nkwagala nnyo, hane nsonyiwa. Kwegamba omwami ne waaba ng'abadde alinako obusunguuli obungi ennyo oluusi awunzikakkakkanye nga n'okusonyiwa akusonyiye. N'olwekyo amagulu ago malungi nnyo eri omusajja era stress y'omusajja yonna ebiseera ebisinga ekkakkana nnyo singa aba ng'ayingidde mu nnabunnya. Ne bw'oba ng'omunyiizizza kimanye nti bw'ayingira bw'ati nnabunnya osobola okwetonda era n'aba ng'akusonyiwa. Ekirala okwezina kuno kuyamba nnyo naddala okwongera abaserikale b'omubiri amaanyi ne baba nga basobola bulungi nnyo okulwanisa endwadde zonna zandibadde zirumba omuntu. Era kyova olaba nti abantu abalwawo ennyo okwegatta balumbibwa nnyo endwadde ez'enjawulo. Kwegamba abaserikale baabwe babeera banafu. Naye buli lw'oba nga weegatta abaserikale bafuna amaanyi ne babeera active nnyo ne baba nga basobola okutangira endwadde ezandibadde zikulumba wamu n'okulwanisa endwadde zonna eziba zikulumbye. Ekirala buli lw'obeera nga weegatta kiyamba omubiri gwo wamu n'obwongo bwo okubeera nga biri active nnyo eri ensonga eno ey'akaboozi. Kwegamba n'oba ng'olina obwagazi ng'omuntu yenna omulamu bw'ateekeddwa okubeera. Ekyo abakyala mukimanyi. Omukyala buli lw'obeera n'omusajja n'akukola ebyo byennyini by'owulira by'oyagala n'oba ng'onyumirwa ebiseera ebisinga buli lw'omulowoozaako ne wansi watandika okutoba. Kwegamba n'oba nga sisitimu yo ogikuuma ng'eri nnomo nga bw'eteekeddwa okubeera n'oba ng'olina obwagazi ng'omuntu yenna omulamu
bw'alina okubeera. N'ensonga endala, omuntu buli lw'obeera nga weegatta kiyamba ebirungo nga estrogen okubeera nga bibalansinga n'oba nga tofuna kizibu kya kulumbibwa ndwadde ezandibadde zitawaanya omutima gwo. Kale nno kiba kirungi nnyo bw'oba nga chance ogiina n'oba ng'obeerako ne munno, n'oba nga weegattako ne munno, ne kikuyamba okukuuma omubiri gwo nga guli bulungi nnyo. Ensonga endala, okwezina kuyamba abaagalana okunyweza omukwano gwabwe. Ebiseera ebisinga abantu ababiri nga bafuna ku ssanyu ery'enjawulo tebatera kuyombayomba, tebatera kaayana, buli omu abeera akkiririza mu munne era buli omu abeera musanyufu. Naye abantu nga temwegatta bulungi, oba omusajja ng'alinamu ekizibu oba omukazi ng'alinako ekizibu, kugamba ne muba nga empagi eyo ey'okwezina nga tebaawo, ebiseera ebisinga muba mujja kufuna ebizibu by'okuyombayomba, obutakkaanya mu buli kimu, kaayana, oluusi mwonzike nga n'okwawukana mwawukanye. N'olwekyo okwezina kuno kulungi nnyo era kuyamba nnyo abaagalana okulabika nga munywezagana, buli omu n'aba nga ategeera munne era buli omu n'aba nga akkiririza mu munne ne mukuuma omukwano gwammwe ebbanga eriwerako. N'ekirala, omuntu buli lw'obeera ng'ofuna akaboozi, ebiseera ebisinga kiyamba akawago okubeera nga kakola bulungi nnyo nga bikateekeddwa okukola. Olw'okuba nti mu kwezina wano biri ebinywa we katuula biba bizannya bulungi, kale awo nno ne kikayamba okubeera nga kasobola okukuuma omusulo bulungi nnyo ng'omuntu yenna omulamu bw'ateekeddwa okubeera. N'ekirala, okwezina kuyamba omuntu okwekkiririzaamu. Kugamba omuntu ne waaba ng'abadde yeenyooma, ebiseera ebisinga bw'afuna akaboozi n'aba ng'asanyuka, kimuyamba okubeera nti aguma n'aba nga buli ky'akola akikola n'obuvumu era nga yekkiririzaamu nti asobola. N'ekirala, ku sayidi ey'abakyala, okwezina kuyamba ebinywa bya nnabunnya okuba nga bizannya bulungi nnyo. Wali abakyala abamu abafuna ekizibu n'oba nga ggwe bulwawo okwegatta, omwami waakuyingira wansi ng'opasuka. Kale nno oluusi kijja olw'okuba nti ebinywa bya nnabunnya ebyo biba tebizannya bulungi nga bwe biteekeddwa kubeera, n'oba nga nnabunnya yeekutte wamu. Kati omwami agenda ogiyingira, kuba nnabunnya jjukira erina okuba ng'eringa rubber band ng'esobola okunaanuukamu kati n'egatta, n'enaanuuka n'egatta. Naye sisitimu eyo singa eba ng'ekyankalanye, ebiseera ebisinga omwami bw'akuyingira ng'oluddewo nnyo okwegatta, oba ojja kufuna ekizibu ky'okubeera ng'opasuka. Kale kiba kirungi nnyo n'oba ng'otangira ekizibu ekyo. Bw'oba ng'olina munno oleme kubeera ng'omulumya nnyo. Omwami bw'aba ng'akusabye beera ng'onyumirwamu okukola olumu naye, kijja kuyamba okulabika nti obeera bulungi nnyo. N'ekirala, okwezina kuyamba omuntu obutafuna mangu nkanyanya, olw'okuba nti omuntu obeerako akamwenyumwenyu buli kadde. Naye abo abantu abalwawo okwegatta ebiseera ebisinga abeera munyiivu buli kadde, ssaawa bina abeera atuggubadde, buli amunyiiza ayagala vuma buvumi na kukuba. Kale nno kiba kirungi n'oba nga weegatta okumeka feesi nga kaliko essanyu ery'enjawulo. Omuntu afuna essanyu ly'akaboozi ne mu kkubo omulaba ng'atambula, abeera yeeyagala, abeera anyumya, abeera aseka, kugamba ssaawa bina ye abeera mukyamufu, ate okusinga oli atafuna kadde kulabika nti yeegattako ne munne. N'ekirala, ku sayidi ey'abasajja, okwezina kuyamba omusajja okulabika nti okuuma sipaamuzi zo nga ziri ku mutindo omulungi ennyo. Bw'obeera ng'okyusa ku oyiro oyo, kikuyamba okuba ne sipaamuzi ennungi era nga nnamu bulungi nnyo. N'ekirala, omuntu buli lw'obeera nga weegatta, kiyamba ekirungo ekyo kye bayita estrogen okubeera nga kibalansinga. Kati buli lwe kibalansinga, kiyamba amagumba go okubeera nga geeyongera okuguma, n'oba n'amagumba amalamu obulungi ennyo ate nga magumu. N'ensonga endala eno njagala egenda eri gweno omusajja mpuliriza. Ebiseera ebisinga emikisa gyaffe ng'abasajja giyitira nnyo ate mu bakyala wamu ne mu baana. N'olwekyo buli lw'oleka abeewuwo nga basanyufu n'eyo gy'ogenza okukola oba ojja kufunayo birungi byereere. Naye buli lw'oleka abeewuwo nga bakukkuluma, buli lw'oleka mukyalawo nga si musanyufu naawe, ebiseera ebisinga ne gy'ogenze kijja kukubeerera kizibu nnyo okulabika nti ofunayo akalamu konna. N'olwekyo kiba kirungi nnyo bw'oba ng'ogenda osimbula okuva ewuwo ofube okulaba nga maama w'abaana ali bulungi wamu n'abaana. Kati ekimu ku bisingira ddala okulekera abakyala essanyu y'ensonga eno ey'akaboozi. N'olwekyo mmwe abasajja mwenna abeesamba akaboozi, ekyo nno mukirekere awo musobole okukuuma abantu bammwe nga bali bulungi. Nkugambye nti emikisa gyaffe ebiseera ebisinga giyitira nnyo mu bakyala. Omukyala asobola okukusabira ekirungi n'okifuna, ate era abakyala abamu asobola okukusabira ekibi era n'okifuna. Buli lw'oleka omukyala wo nga musanyufu, buli lw'oleka famire yo nga nsanyufu, ne gy'ogenze oba ogenda funa birungi byereere. Kale nno mikwano gyange ebyo nsobodde okubatuusaako, bampita Kojja Allan omumanyi nga bulijjo, naye nga mbajjukiza nti mmwe abeetaaga eddagala ku nsonga zonna
ennamba yange weeri awo onkubirako oba n'ojja ku WhatsApp yange ne twogera, ojja kulabika nti oyambibwa mu ngeri emu oba endala. Kubanga eddagala lyonna weeriri ku nsonga zonna ez'abakyala, abaana wamu n'abasajja. Kale nno ggwe atawanyizibwa ebizibu eby'enjawulo beera ng'onkubirako oba beera ng'ontuukirira. Ggwe atasobodde kuntuukirira tukola delivery, n'oba ng'ofuna eddagala lyo wonna w'oli, n'oba ng'oyambibwa era n'oba nga weetereeza ng'omuntu. Ggwe omukyala ayagala okwetereeza ku nsonga zonna ez'ekikyala, okwewunda ng'omukyala, nabunnya ebeere nga ddala etuukiridde bulungi, nabunnya ebeere ng'erimu buli kirungo, eddagala lyonna weeriri n'oba nga weetereeza. Naawe ng'omusajja ayagala okwetereeza olabike nti okuuma omwagalwa wo nga muli bulungi nnyo, eddagala lyonna weeriri n'oba nga naawe obeera bulungi, onkubira ku ssimu oba n'ojja ku WhatsApp yange ne tuba nga twogera, ojja kulabika nti oyambibwa. Nja kudda tuyongere okuyiga ku bintu eby'enjawulo eby'eddagala wamu n'ensonga zino ez'omukwano.